Yes, baganda bange, maniliza ku YouTube channel ya fe, ate na te nkomyewo, kaliso liso, mumanyi nga Michael wa mani. Njagala kwebaza mwenna bagenda maso ne musubscribinga, ne mulikinga, ne musharinga content wange. Namba mwenna bagenda maso ne mulekako obubaka, ne muntextinga, nsiima nnyo ne yanziza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Olunaku lwa leero nkomyewo, kabadde kaseera kawanvu nnyo nga siri wamu nammwe. Naye buli muntu yenna oba mune challenges mbulamu oba leero nkomyewo tuweko kintu kituwogerako ekitonotono bangi kye bayitamu naffe kyaffe kye tuyiseemu kabamu ku bakuffe with experience ne tuwogera ku bintu nga bino. Nina omu ku muganda wange gwe mbaleetedde olunaku lwaleero bulijjo mubeera mundaba nga ndinzekka naye nna gwe ndeese agezeeko okutuwabula n'okutuwa ku magezi. Omu ku bantu abadde basupportinga channel yaffe abadde banga basupportinga YouTube channel yaffe neba likinga neba sharinga neba lekawo obubaka bwabwe muleese olunaku lwaleero abe ku kyayogera. Topiki ya leero tugenda kwogera ku baganda baffe Steve abagenda ebweru ne mukola emirimu egy'enjawulo ne mukomawo e Uganda ne mukomawo mu nsi ze mba mugenzeemu abana Kenya mujja kuba temuuya olulimi lwe njogera abali mu nsi endala zonna but specifically tugenda kwogera ku bana Uganda bangi bagenze mu nsi z'ebweru ne bakola ne bakomawo naye nga tebalina we batandikira. Mugana ngwende ese aina experience akintu kino akibaddemu banga ddene akoleddeko ebweru akoleddeko wano mu nsi yaffe Uganda abadde mu mirimu mingi so I believe chana baba wadde n'ebirozo byana baba wadde gwe ali mu kulaba video eno ojja kufuna mu kyoyiga okiweereze mukwano gwo okiweereze muganda wo okiweereze yenna oba akuli okumpi naye afuna okuyiga nti kolekerawo okutya okulowooza nti bw'obanga oludde mu nsi z'ebweru nti bodde wammwe bodde Uganda ojja kulemererwa okubako w'otandikira. Muganda wange bamuyita ajja kweyanjula gye muli ssebo mukama wange jangu ebyekwewedde baganda baffe obaye ku magezi sansokulabakonaobulamu bugamba ki ndi musanyu kabadde kaseera kawanvu nga sikulabako kituufu nnyo naye nsanyusa nnyo okulaba ngaozze ku channel yaffe obeko amagezi gowa baganda baffe abali mu nsi z'ebweru nga baagala okudda e Uganda bakole neyanze mukusaubadde muganda wange ebbanga libadde ddene nga tetukwatagana nga oli bizi nange nga ndi bizi naye olw'omukisa gumpadde kantu waliwo omukisa guno okwebaza abatulaba abatuwuliriza tuli basanyufu okweranga mula YouTube channel yaffe ate tusaba mugibeere nga mugibuusinga mugibuusingababeere nga batambuza ensonga tunyumirwe so amanya neddoboozi senkunda yenne y'omusajja muganda omuzikulu wa Lusimbi tusibuka baka mbusiro ensonga manyo gitanya nogikuwa so otwa ogambye oyagala tuwogere ku baana baana abagenda ebweru ne bakomawo naffe tutambudde ensi nyingi tusobodde okulaba nga tukomawo ate netuba nga tukola ebintu ebirala so ekintu ekyo tugala kyogerako katono katono kuba tulina obudde butono naye nga tujja kudda olunaku olulala tetukigaziyemu abaana abagenda ebweru kye mbakubiriza kintu kimu otuuka ebweru atereka kwerabanga ggwe alinnya eddaala okusingako ku baana abantu abalobeerolese wansi manya nti omuntu goleze mu Uganda muntu y'omu era nga ggwe mwera mulina ebirowoozo biki byebimu wabula ekyenjawulo ky'oba omusinzeko nti gw'oba otambuddeko olabye abantu abalala ab'enjawulo emirimu egy'enjawulo n'ebitufu ebyenjawulo nti ovaano mu Uganda ogenda kuleka ekizimbe ekiwanvu ky'omanyi nti omanyi mapeera otuuke ebweru oba edubayi osange ebizimbe ebirala nga biki nga binene olaba obwongo bw'abantu ab'enjawulo nga ki nga bangi naye oba otuuse ebweru manya ekintu tokola ki okunoonya ssente nzije ate nsobole okulabirira famire yange zimbe nkwasaganye ate nsobole okubeera ki obulungi so omanyi ka nkusala ekirimi baganda baffe bano bagenda mu nsi z'ebweru n'abeera yokka ebbanga nga ssente ezo zaafuna atuuka ekiseera n'atya kitegeeranyebuuza kati bwe nzire ewaffe ngenda kutandikira ku ki naye n'atafuna kiri kirowoozo kigamba nti nsobola okutandikira akatono akaliwo nti maama yagenda nga musazi wa nviiri asobola okukomawo n'akola kasaaluuni ke n'atandikirawo n'alema okutandikira ate waggulu ekintu ekyo ggwe okirabye otya abantu abakomawo ne batandikira webaali bakoledde nga we yali akolera
kabila successful uba baba da mabega ekintu ekyo ngena kino nyola ntya ntu ova no ogenda Dubai kola ogenda Rudawa gena ne vision omanyeti ngenda kola chinga nkomyeo obo jitegera kati gwo tama no ogenda Dubai tukayo omanyeti ekintu te Dubai kunonya sente saluni yange najireke elimu mashini yemu njakala mashini nya ese ndikimwa abana abana abakola okole ngo ine chirubirwa chiri echa kujokole saluni wotuka ano nosanga mikwano jo simanya bali eri bali mu miyenge bakola chi gwe balabe sirika nyumya nabo ne manya ti ekiroto change chakola saluni yange nge kola chi ngegeze ekule tuka Uganda saluni manya wajireka tuka yola beba data amuletia jangu ne machine zeza nya tuleke kubera nga tulowoza nti bwoba ogenze bwe olina okudda ate n'oli okupangisa ku mabirizi oje mbusimanya ovimba simanya mbusimanya ofunye simanya biki dola simanya abantu ebyo bintu babira badda abantu kyebagala okulaba content kiki kyolina kuba gwe n'onajja wano n'ojja ne dola zo n'ozisasanya n'ozisasanya nezigwawo fetu tugenda kudda mukuwa era tujasigala nga tugamba oyo yajja ne sente ze n'azya nezigwawo teka mashini zo musaluni funa bana bakola kola sente zo dayo bo ogenda kugata ko kintu kirala okole muganda wa nchitegera muganda kwebaza nnyo kula kasera ku mpadde nchitegera kwebaza nnyo kuwo kuche kubirowozo byo wadde abantu bange bali nti tuogede ku saluni yoka nego yavano ngo oli ku mudala kwa nyanya koma wo teka capital mulala munje ku mudala kwa nyanya sente na sigalewo zikulenga zikuongera mu nchitegera nchitufu nyonga bo chogede kusaba olna kulala eseo mpeyo obudde obulala nchitegera komeo tutanye ensonga eno baganda bange balekerawo okutya yesebo kanjagayize mwenna abadde abalabye vidiyo eno musobole okugitambuza musobole okusubscribinga musobole okulikinga tujja kuba tukomawo olulala mukama katonda abankuumire peace.